Aliko sanction. Kati abadde nga abiyisa Rwanda, kati naye babiblockinze, babiblockinze. Nakugambye, eno revolution gye tulimu bagita ffenna tubifiirwe, gye tulimu. Number 2, bagambye tewakyali nkolagana ya gavumenti ku gavumenti. Bizinesi zebabadde balina bazigadde wakati wa Rwanda n'eggwanga lya Canada, babigadde, tebikyaliyo. Okitegeera? Namba 3, bakugambye Canada tegenda kuddamu kubeera mu activities zonna zonna eziri organized by Rwanda, tebagenda kuddamu ziyingira. Okitegeera ekintu ekyo? Awo wetubaagala. You fools are going to be isolated. You two like fools, mugenda kubeera isolated. Ate mbakakasa, in the end of this we shall have the last smile. Tujja kuseka nga ffe tusembayo okuseka. Okitegeera ekintu ekyo? Ffe tugenda okusembayo okuseka. Senga buno bufala buno bwali bwamaanyi nnyo, nabagayi bwali badde busobola okureversinga ebintu bino, naye buno bufala bunafu, bufala bunafu. Kiri kiddi kigeno bigodo kino kidaire drinking geno kisobola kwasama bwasami ku x, tekirina kye kisobola kukolawo. Era kijja kutweetinga kisindike nga abajja ati bajje bakuba abaana baffe babamenye. Yes, bino mwabijjamu nga mubisuubira. Musuubira amakomera, musuubira okufa, musuubira okusibwa, musuubira okukubibwa, buli bulumi bwe tuyitamu. It is a price that we have to pay for a better Uganda, a new Uganda that we are dreaming of. Iyo price gye tulina okuwaayo. Naawe wesimu oyita mu intimidation, biki biki, eyo ye price gy'olina okuwaayo. Oyo data ye price gy'ogenda okuwaayo ku lw'ensi yo. So buli omu akola kyakola, tukiremezeemu. Abaana ba maama abali, Minister of Foreign Affairs, ogwange nja kugukola. Kansooke nziteeke wano. Breaking news mugira muzeesomera. This is my message to you Ugandans. Eno message egende kumwe mwena mwena abaana b'oku ground. Nyamba ogisharinga etuuke ku muntu asembayo. Okitegeera? Kambabuulire ekintu kimu, nyongera obbagumya. Ebintu ebigenda maaso mu Uganda byonna byonna bwe bityo birina okubeera. Domestic policy bwatyo bwalina okufaanana, wabula kigenda kutwala abaana abazira abagumu okumanya kiki twayingiramu n'okumanya olutalo lwe tulimu okusobola okulwanyisa nakyemalira. Buli nakyemalira wa Uganda watakola bintu ebyo byonna byonna, kitegeeza tubadde nga tuproving ensi, tubadde nga tulimba. Naye ebintu ebyo nennyini nnyini byakola obwe buwanguzi bwaffe. Hightower, quick recovery, my brother, n'abalala bonna bonna abawambiddwa, tugamba free our people. Abaana ba x, tugende ku kibanja kya UK Parliament, Canada, USA Senate, Donald Trump, bonna tubalumbe, tukasuke. Gwe noba tomanyi kutweetinga, kwata bifaananyi okasukeyo, kasukayo. Ffe abamanyi messages ozikola, tujja ziteekako messages. Gwe kwata bifaananyi okasuke. Okitegeera ekintu ekyo? That is the only way we are going to help our people, abaana abali ku ground, because that is our role. Fe abali ku media tulina kulabisa ebyo ebikolebwa ku ground. Keep posting. Mbakakasa, one day, one time, bantu mwe mugenda funa justice. Bannayuganda, kino kyo nkibagamba. Naye bajja nga beebisse obukokola, batya international committee nti mugenda bakuba ebifaananyi bigende mu ICC. Batyayo ensonga ki beebikka ebikookolo? Naye mbakakasa, naye tufuna face ya muntu egi emu bweti, ejja kutumala, tujja kufuna justice. Abo bonna bonna abakuba abantu baffe, one day, one time, tugenda kufuna justice. Ebintu bino mubiraba bigenda mu maaso bino ku ggwanga lya Rwanda. Lwaki Tshisekedi takyalwanagana na bano basajja? Nedda, yakwata ebintu bino n'abiteeka mu international committee. Nabagamba waliwo endagaano, waliwo constitutions ezitamanyi bantu abo ababiri, abo abooluganda ababiri abo ababbi, abatemu, aba blood suckers. We shall get justice for our people one day. Mulemezeemu. Domestic policy bwete bwelina okufaanana. Twajja mu lutalo, twajja kufa. Buli omu wooli, ne woba oli ku media, toli safe. Naye mulemezeemu, baana ba maama. We are going to get there. Oyo falo, oyo blood sucker, waba nti no yakwata nata half a million people, wallahi tasobola kututta kutumalawo. Basigalawo, waliwo abamalako muolwo olutalo. Naffe mbakakasa, tugenda kubako abafa, waliwo abagenda okusigalawo abalinyumya olutalo olwo, naye nga tulina kulemerako, kubanga ekyo Museveni kyayagala, atukube tuggwemu amaanyi. Naye mbakakasa kino, ba real masters abacreatinga beast zino bazivuddemu nazo zibatamye. Bino bigenda mu maaso bino byonna byonna bigenda ku Museveni. Zino sanctions zebakubye Canada, zebakubye Rwanda, Canada zekubye Rwanda, zigenda ku Museveni, kubanga abagambye bajeti yaffe gyabadde afulumye ebadde egenda mu ggwanga lya Rwanda. Ebyobugagga byabba mu Uganda bigenda mu Rwanda, ebyobugagga byabba mu Congo. Deal za Museveni zonna zonna abadde azikutulira Rwanda. Kati essaawa eno bimutabukidde mu kibira ewaka ne mu kibira. Wabula ayina okukubuzaabuza gwe Munnayuganda oleme kusituka. Kyaliko ebyo byokkuba abaana baffe, ayagala kubalaga nti akyali w'amaanyi. Naye mbakakasa, we are going to get justice for our people. Oyo Museveni ali ku kicks of a dying horse. Okitegera? Ali ku kicks of a dying horse. Buli omu wooli gwakutte essimu, tota omwana wa ex, tota abaana abeekalakaasa ebweru. Bannange, mwongere. It is the only way we are going to save our country. Abakongo we bagambye nti kati ekimala kimala kyonna mukikole. Rwanda ebintu byatabuse. Mu Bukavu batta abantu, mu Goma batta abantu misana na kiro, naye abantu bagamba tetugenda kupowa. Tshisekedi agaanye okuwanika. Pulezidenti waffe towanika, tuli ffenna mu luno olutalo paka ku finishing line. Ate nga mbakakasa, tugenda kujjako Museveni. Munnayuganda, tugenda kujjako Museveni kubanga bamunyiza amapeesa amatuufu. Amapeesa gano gennyininyini ge banyize Kagame, ogalaba. Tshisekedi tanalwanagana nabo, naye bakuga batandise okuwithdrawinga mu bitundu ebimu. Wazalendo etandise okubyeddiza mu Bukavu, ebitundu ebimu batandise okubyeddiza. Okitegeera ekintu ekyo? Batandise okuwithdrawinga. Mbakakasa kino, wetulemezaamu mugenda kulaba Museveni oyo ne babbi banne nga bafulumye Uganda eyo. Just watch the space. Ebeera time, ebeera time. Tuve mu eri opposition ebadde emuzanyisa nga bazanya comedy waabwe nga bali bonna. Kweno tuli mu byaddala. Akutte essimu, lemezaamu. Omwana wa x, lemezaamu. Naawe omwana wa ground, nkugamba, temupowa abaana ba maama. We are going to get justice. Oyo fala tugenda kumugjako, kubanza ekiŋŋumya n'ekimpa amaanyi, we are dealing with a stupid generation. Bano bakyali basiru, ate naturally babadde nga basiru, but they have been lucky fools. Museveni and Muhozi, even Kagame, they have always been lucky fools. Babadde abasiru abalina omukisa, naye ku luno buli kimu kiri kwaffe. Canada ekubye Rwanda sanctions, bazimukubye nga bagamba ki? Ebikolobero byakola Abakongo, ebikolobero bino nabagambye according ku ICC report gye nabawadde, ne Museveni mwali. Okitegeera ekintu ekyo? Ne Museveni mwali. Yensonga lwaki nze foreign policy ez'ensi zonna zonna nzimanyi, manyi geopolitics watambula. Naye nze nkuwa byaffe ebitugasa. Nze sigenda kubeera nga bali abasiru abalala abanyumya ebisitole bya Russia, simanyi bano baani, simanyi bano bamunaala baani baani, obutivi bwa Uganda ne radio. I will not be that fool. Ngenda kuwa ekintu gwe kyolina okumanya, kuba bino ebintu gye biri, babikebera. Genda okebere sanctions ezo, genda okebere UK aid oba teyavuddemu, ani abyogerako, kuba ebyo baagala kubasiriwaza. Naye nze nabagamba, ngenda kuwa ekigasa Uganda, gwe Munnayuganda ekikugasa. Naye embeera byonna byonna mugenda biraba ku ground awo, kubanga nakugamba bino, foreign policy ye influencinga domestic policy. A weak foreign policy is a weak domestic policy. Okitegeera? Kati oyo fala byonna byonna byakolanga ffe tumuli busy, bigenda kutuuka bigwe, kubanga agenda kubanga takyalina ssente. What is he going to do? Is going to submit. Nabagamba tulina endagaano zennyini zetuliko ezigenda okugjako Museveni oyo. Omwana wa mama, kiki olina okukola ku ground? Olina kwetegekera kintu eki? Kusituka. Toweetaaga mundu, toweetaaga jjinja, mbaleke batukoleko ebikolobero ebyo. Naye olunaku lumu abasirikale abo bagenda kujja n'emmundu nga batyo zikozesa. One day, one time, and that day is coming. Tulina charters nyingi, charters ezisinga ka constitution ka Museveni ako. Otherwise senga bino byonna byonna asobola obirivasinga, najjako mutowe sanctions azimuggyeko kati, oba asobola akomyewo UK aid, agikomyewo, akomyewo US aid, oba wamaanyi nnyo oyo fala yejjeko emisango gya ICC. Lwaki kati beebika ebikookolo bajje na face zaabwe? Okitegeera? One day justice is coming. Ate bino si bibagamba kubasudiya nga bamwe mulowooza nti mbasudiya. Njogera ekintu kyemanyi, kubanga nabagamba ekintu kyendimu nkimanyi, mmanyi wekikola. Bino ebintu ebigenda maaso mu Congo, USAID wa twabisomako emyaka omwaka 1.5 kati emabega. Munnayuganda, lemezaamu. Akutte essimu, ginyweze. Naawe woku ground, temutya abaana ba maama, kubenga ekyo Museveni kyayagala kukeera ku makya nga atunafuyiza nga tukyasobola kukola bino. Adde eri agamba abazungu, aa kakati natereezezza, tewali bugundi. Ebyo buli watukolako n'akuwa abantu baffe, awo wetufuniramu bwe bunafu bwe. Mwe mulowooza nti nno bw'amaanyi, aba alaga maanyi, bwe bunafu bwe. Akulaga maanyi mu domestic policy nti nze nsobola okukulinnyako ne nkutwala mu kooti y'amagye, naye mu international policy oba foreign policy ezifuga Uganda eyo, Museveni ebyo bunafu bwe, obwo butiitiizi bwe. So tulemezeemu baana ba maama. We are going to get there. Our president, we are in this paka ku finishing line. Kwetuli tugenda kufa nga twerwana. Tujja kulwana tujjeko Museveni, oba tujja kufa nga tugezaako. Ffe tulina life death, tulina life sentence gye twasayininga. Either atutte oba si kyekyo, tujja kulemezaamu paka. Okitegeera ekintu ekyo? Bamukubye sanction, bamugambye tebagenda kuddamu kuwa permit kyamaguzi kyonna kyonna ekiva mu ggwanga lya Rwanda, tekiriyo. Mujjukire Museveni ono bamugoba buli wamu, bamugoba mu AGOA, bamugoba mu buno obutale bwa Europe okuddamu okutwalayo ebintu. Ezo trade zonna zonna bazisala. Gold wa Uganda aliko sanction. Kati abadde nga abiyisa Rwanda, kati naye babibulokinze, babibulokinze. Nakugambye eno revolution gye tulimu bagita ffenna tubifiirwe, gye tulimu. Number 2, bagambye tewakyali nkolagana ya gavumenti ku gavumenti. Bizinesi zebabadde balina bazigadde wakati wa Rwanda n'eggwanga lya Canada, babigadde, tebikyaliyo. Okitegeera? Namba 3, bakugambye Canada tegenda kuddamu kubeera mu activities zonna zonna eziri organized by Rwanda, tebagenda kuddamu ziyingira. Okitegeera ekintu ekyo? Awo wetubaagala. You fools are going to be isolated. You two like fools mugenda kubeera isolated. Ate mbakakasa, in the end of this we shall have the last smile. Tujja kuseka nga fe tusembayo okuseka. Okitegeera ekintu ekyo? Ffe tugenda okusembayo okuseka. Senga buno bufala buno bwali bw'amaanyi nnyo, nabagayi bwali badde busobola okureversinga ebintu bino, naye buno bufala bunafu, bufala bunafu. Kiri kiddi kigeno bigodo kino kidaire drinking geno kisobola kwasama bwasami ku x, tekirina kye kisobola kukolawo, era kijja kutweetinga kisindike nga abajja ati bajje bakuba abaana baffe babamenye. Yes, bino mwabijjamu nga mubisuubira, musuubira amakomera, musuubira okufa, musuubira okusibwa, musuubira okukubibwa, buli bulumi bwe tuyitamu. It is a price that we have to pay for a better Uganda, a new Uganda that we are dreaming of. Iyo price gye tulina okuwaayo. Naawe wesimu oyita mu intimidation, biki biki, eyo ye price gy'olina okuwaayo. Oyo data ye price gy'ogenda okuwaayo ku lw'ensi yo. So buli omu akola kyakola, tukiremezeemu. Abaana ba maama abali ku ground, respect, you are in our prayers. Mmwe ba frontliners baffe, mmwe ba ground brigade, mmwe bamagye gaffe agali ku ttaka, infantry gye tulina, naye naffe tubakakasa ba air force. We are not giving up on this. Tetugenda kupowa. Kano kafala tujja kasobola, kano kafala tukasobola. Museveni ne gavumenti ye bonna basiru, tekuli ayina magezi. So respect, my people. Tusinga n'abagambye eno wiiki ndi wakubasa breaking news. Teri ggulire lya Uganda ligenda bagamba amawulire gano, teri agenda bibagamba, naye nze nakugamba, nze Minister Foreign Affairs, ogwange nja kugukola. Kansooke nziteeke wano breaking news, mugira muzeesomera. This is my message to you Ugandans. Eno message egende kumwe mwena mwena abaana b'oku ground. Nyamba ogisharinga etuuke ku muntu asembayo. Okitegeera? Kambabuulire ekintu kimu, nyongera obbagumya. Ebintu ebigenda maaso mu Uganda byonna byonna bwe bityo birina okubeera. Domestic policy bwatyo bwalina okufaanana, wabula kigenda kutwala abaana abazira abagumu okumanya kiki twayingiramu n'okumanya olutalo lwe tulimu okusobola okulwanyisa nakyemalira. Buli nakyemalira wa Uganda watakola bintu ebyo byonna byonna, kitegeeza tubadde nga tuproving ensi, tubadde nga tulimba. Naye ebintu ebyo nennyini nnyini byakola bwe buwanguzi bwaffe. Hightower, quick recovery, my brother, n'abalala bonna bonna abawambiddwa, tugamba free our people. Abaana ba x, tugende ku kibanja kya UK Parliament, Canada, USA Senate, Donald Trump, bonna tubalumbe, tukasuke. Gwe noba tomanyi kutweetinga, kwata bifaananyi okasukeyo, kasukayo. Ffe abamanyi messages ozikola tujja ziteekako messages. Gwe kwata bifaananyi okasuke. Okitegera ekintu ekyo? That is the only way we are going to help our people, abaana abali ku ground, because that is our role. Fe abali ku media tulina kulabisa ebyo ebikolebwa ku ground. Keep posting. Mbakakasa, one day, one time, bantu mwe mugenda funa justice. Bannayuganda, kino kyo nkibagamba. Naye bajja nga beebisse obukokola, batya international committee nti mugenda bakuba ebifaananyi bigende mu ICC. Batyayo, ensonga ki beebikka ebikookolo? Naye mbakakasa, naye tufuna face ya muntu egi emu bweti ejja kutumala, tujja kufuna justice. Abo bonna bonna abakuba abantu baffe, one day, one time, tugenda kufuna justice. Ebintu bino mubiraba bigenda mu maaso bino ku ggwanga lya Rwanda. Lwaki Tshisekedi takyalwanagana na bano basajja? Nedda, yakwata ebintu bino n'abiteeka mu international committee, nabagamba waliwo endagaano, waliwo constitutions ezitamanyi bantu abo ababiri, abo abooluganda ababiri abo ababbi, abatemu, aba blood suckers. We shall get justice for our people one day. Mulemezeemu. Domestic policy bwete weerina okufaanana. Twajja mu lutalo, twajja kufa. Buli omu wooli, ne woba oli ku media, toli safe. Naye mulemezeemu, baana ba maama. We are going to get there. Oyo fala, oyo blood sucker, waba nti no yakwata nata half a million people, wallahi tasobola kututta kutumalawo. Basigalawo, waliwo abamalako muolwo olutalo. Naffe mbakakasa, tugenda kubako abafa, waliwo abagenda okusigalawo abalinyumya olutalo olwo, naye nga tulina kulemerako, kubanga ekyo Museveni kyayagala, atukube tuggwemu amaanyi. Naye mbakakasa kino, ba real masters abacreatinga beast zino bazivuddemu, nazo zibatamye. Bino bigenda mu maaso bino byonna byonna bigenda ku Museveni. Zino sanctions zebakubye Canada, zebakubye Rwanda, Canada zekubye Rwanda, zigenda ku Museveni, kubanga abagambye bajeti yaffe gyabadde afulumye ebadde egenda mu ggwanga lya Rwanda. Ebyobugagga byabba mu Uganda bigenda mu Rwanda, ebyobugagga byabba mu Congo. Deal za Museveni zonna zonna abadde azikutulira Rwanda. Kati essaawa eno bimutabukidde mu kibira ewaka ne mu kibira. Wabula ayina okukubuzaabuza gwe Munnayuganda oleme kusituka. Kyaliko ebyo byokkuba abaana baffe, ayagala kubalaga nti akyali w'amaanyi. Naye mbakakasa, we are going to get justice for our people. Oyo Museveni ali ku kicks of a dying horse. Okitegera? Ali ku kicks of a dying horse. Buli omu wooli gwakutte essimu, tota omwana wa ex, tota abaana abeekalakaasa ebweru. Bannange, mwongere. It is the only way we are going to save our country. Abakongo we bagambye nti kati ekimala kimala kyonna mukikole. Rwanda ebintu byatabuse. Mu Bukavu batta abantu, mu Goma batta abantu misana na kiro, naye abantu bagamba tetugenda kupowa. Tshisekedi aganye okuwanika. Pulezidenti waffe, towanika, tuli ffenna mu luno olutalo paka ku finishing line. Ate nga mbakakasa, tugenda kujjako Museveni. Munnayuganda, tugenda kujjako Museveni, kubanga bamunyiza amapeesa amatuufu. Amapeesa gano gennyini nyini ge banyize Kagame, ogalaba Tshisekedi tanalwanagana nabo, naye bakuga batandise okuwithdrawinga mu bitundu ebimu. Wazalendo etandise okubyeddiza mu Bukavu, ebitundu ebimu batandise okubyeddiza. Okitegeera ekintu ekyo? Batandise okuwithdrawinga. Mbakakasa kino, wetulemezaamu mugenda kulaba Museveni oyo ne babbi banne nga bafulumye Uganda eyo. Just watch the space. Ebeera time, ebeera time. Tuve mu eri opposition ebadde emuzanyisa nga bazanya comedy waabwe nga bali bonna. Kweno tuli mu byaddala. Akutte essimu, lemezaamu. Omwana wa x, lemezaamu. Naawe omwana wa ground, nkugamba, temupowa abaana ba maama. We are going to get justice. Oyo fala tugenda kumugjako, kubanza ekiŋŋumya n'ekimpa amaanyi, we are dealing with a stupid generation. Bano bakyali basiru, ate naturally babadde nga basiru, but they have been lucky fools. Museveni and Muhozi, even Kagame, they have always been lucky fools. Babadde abasiru abayina omukisa, naye ku luno buli kimu kiri kwaffe. Canada ekubye Rwanda sanctions, bazimukubye nga bagamba ki? Ebikolobero byakola Abakongo, ebikolobero bino nabagambye according ku ICC report gye nabawadde, ne Museveni mwali. Okitegeera ekintu ekyo? Ne Museveni mwali. Yensonga lwaki nze foreign policy ez'ensi zonna zonna nzimanyi, manyi geopolitics watambula, naye nze nkuwa byaffe ebitugasa. Nze sigenda kubeera nga bali abasiru abalala abanyumya ebisitole bya Russia, simanyi bano baani, simanyi bano bamunaala baani baani, obutivi bwa Uganda ne radio. I will not be that fool. Ngenda kuwa ekintu gwe kyolina okumanya, kuba bino ebintu gye biri babikebera. Genda okebere sanctions ezo, genda okebere UK aid oba teyavuddemu, ani abyogerako, kuba ebyo baagala kubasiriwaza. Naye nze nabagamba, ngenda kuwa ekigasa Uganda, gwe munnauganda ekikugasa. Naye